Abazadde batukoledde ebirungi ebiyitiridde, bw'obanga osaba Katonda ne maama omusabiranga, yatuwa ebbeeyi n'alinyonya oluva okuzuukuze. Mama was born in a foreign land to work as a cleaner, a big honey. Man. Emwe. Ono gayi gwe bayita ano ni maasi. Soke tumala okukeberako wano ka kiyayi katono tulabe ano ni maasi kikyaliko kubanga. Ano ni maasi akaayi. Simanyi mumpulira, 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 mumpulira. Okay. Okay, ladies and gentlemen, mumpemu just a second katini nyo. I hope everyone is okay. Mukama wafe bacha musibye, chamutadde mu nkomyo. Guys, I'm still looking at Anonymous's gundi wano katono. Bia gamba bia dumping zena ye. Nja kebe lako katono wano kulaba. If there's some okay. Seven hundred and seventy-seven GB. Man, that's a lot of stuff, yeah? It is our friend. Wait. Okay, and so as Anonymous when I charge to Namukurava. Anyway. See there, all files of Agamba's about dumpings, the 77 GB files, 777 GB. Come on, there's another guy on Mutia. Problem is, COVID dump, archive. Okay, you so can be downloading. Anyway, guys, actually, what you watched, right? Mukurike yo mukalulu. First of all, Akoba Mayor, you guys did a good job. Tugezeza kuchetu shobora. Omuntu yena ina agamba nti we have not performed. I think byobufuzi abata bigoberera bulungi mu Kampala. I think Kampala now is completely red. Okuvira dala ku bifo bya parliament. Tugende mba councillors, ba chairman ba magombolola and everything. I think we have performed so well. I think NUP ekoze record. Ebichubine chitandaba na kumarawo miezi. Chitandaba na kumarawo miezi mukaga. Omusajja ngambye nkubye Uganda esimu ne bangamba. Nchiba nae mbabulile. Ambulera ya wambye. Ho!
abasajja bangambye ambulera yawambye ne bangamba nti omuntu yenna mbadde njogera ne waliwo mukwano gwange gwe mbadde njogera naye nagamba nti alina mukwano gwe yabadde yeesimbyewo n'amugamba kuba akubidde nagamba mwana gundi yeesimbyewo naye simanyi oba yayiseemu kati muganda wange nagamba nti nagenze okutuuka ku baloti ng'akabonera omupiira n'enzigwamu n'amaanyi ne mmanyi ono tagenda kuyitamu abantu baategedde ambuleera abantu baategedde ambuleera waliwo omukwano gwange yeesimbyewo okuba kansala yange mayanja nkubuulire okulimba kubi naye abantu baategedde manvuuli era ekiki nti manvuuli buliwe tebatawaana na kutunula bakuba bukubi tiiki buli omu buli gwe nkubidde essimu ekampala nga kyekigambo kyekimu kye baŋŋamba everyone ng'ayogera ku manvuuli nti ambuleera yafuusa ambuleera abantu akalulu kabanyumidde okufaako obufi nti nga toyina nawe oyisa kibiina kirala kyonna manvuuli ngaefuuse manvuuli kampeyini bananga abaana gye badwanyinza eno kampeyini si ya bulijjo ladies and gentlemen bino ebintu bye tulaba si bya bulijjo allah era lukwago kambabuulire by the way nabira bamukubye which is okay ffe twawagidde kibiina twawagidde mukama waffe honorable Kyagulanyi Ssentamu ne we yandibadde lukwago naye kyeyandikoze naye yandiwakidde kibiina kuba olaba lukwago alekawo oboyi n'awagira Bobi Wine alekawo Bobi Wine n'awagira oboyi naye ng'akimanyi nti ddala Bobi Wine yasaanidde okuba pulezidenti kuba yalina amaanyi kati fate lwaki tuba tulekawo Nabiira tuwagire lukwago so oli ne wagamba nti nno fayini nti NUP gyawangudde oba Bobi Wine gwawangu kambabuulire bagna people power temuggwamu kambabuulire mwe mumanyi kye mukoze ku gulawundi muntu kyali obwa mmeeya nga talina bakansala mwe mumanyi kye mukoze mmwe baana mmwemmwe bantu mmwe bakadde bange bamulayika mwenna mu nsinga obukulu mumanyi kye mukoze omuntu abuzeeko waayise ekibiina eki omuntu kambabuulire mmwe kimukoze gulawundi mmwe bantu mmwe bino bye tuwoza mu kino ekitundu kyabasiraamu abantu baatuuse ekiseera ne bagamba newe kandibadde ka mugongo nowankubadde oli neiba wange manvuuli ffe we tunyoonya enjiri ya Kyagulanyi yanoga allah enjiri ya Bobi yanoga olwo omusomesa nasomesaako naye yusaidize butambala bampadde amawulire ne bagamba nti akaaba okulaba ng'oli kabonero kalala konna nga yiwa onanaza kabonero baganda bange wallahi okulaba ng'oli kabonero kalala konna ng'otandika kukaaba maziga naye gwe kambuuze muganda wange golooza Erias Lukwago okubisa baana mu kibuga Kampala olowooza yali alowooza nti nno akalulu ka lusaago kyekituyita okumuwu he was given a run for his money sirabangako Erias Lukwago ng'ali worried for his position ekyo kikutegeeza nti Kampala buli watuuka ng'ali split toyinza kususa bisanja birala bibiri oba toyinza kususa kisanja kiddako ng'oli safe oba olina okwetereeza Kampala buli watuuka ekiseera ng'abantu omuntu gwe baalabanga owaabwe nga beeyawuddemu beekutuddemu nti abamu tuli eno abalala tuli eno olina okwegendereza ebyobufuzi byozannya bannakampala obaleeteddemu aboyi
muyababera president obalete de Stella Nyanzi muyababera MP obalete de Muhammad Nsereko muyababera MP Ngeno liye nkoko yo. Na ye terunagwa. Terunagwa. Eyeyeyeye. Orutaro luwa demu chibuga. Oja jako gamba. Neda. Ba ero C5. Tuwa wangu de. Enaka pilipiliti. Mukadde wange. Bishibi yoyo girako. Osobolo kwata ero C5. Enaka pilipiliti. No mugere agrenya no weka ampada. Naka le pili pili piliti. Naka pili pili. Ka pili pili piliti. Eleta sente meka. In terms of revenue. What do your central banks make naka pili pili piliti? What do you have saubi enyo nyibi meka? What do your businesses make naka pili pili piliti? No uli no uli. Munange ene bugweri ebugweri ebugweri gundi ya wangu dovelos genda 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 nebi ebugweri byo tetwagala kumanya genda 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 kansala wa LC5 wa Kampala asinga chairman wa district eyeka sese Kansala welo C5 wa Kampala. Asinga chairman wa district yoweka sese. Asinga MP webu nyaruguru. Kansala wa LC5. Oweka wempi. Oweka kwa Kampala. Oba mu sub-region ya Uganda. Abasinga wabu na. Kubanga walonda kansala ono. Bayitirivu nyo. There are more people who elect this kansala than the number of people who elect a particular MP in Simanyi with district TV, maybe Mark Tura Mwebio. Wazani sa kansala we Kampala gwe. Kansala we Mukono. Wachiso. Awo na. Amburela. Oh. Banabaze Simanyi nesanyi yaza pira wo. Akabone lo mchere. Simanyi akabone lo nsiri. Akabone lo chiku. Baisi, teba inache, simanya kawone yo basi, teba funye ya dono mlema. Mwina pulani za mwe, mbomu kumayagala kufuka presidenti, mbomu afuke emu, afuke meya. Kale, tunava ulira. Kwa gamba mugenda mubiye gavira. Ntiwa imba wano kwe dewa no. Kwa imba wano na dewa no. Omula la dewa no. Ona dewa no. Ona dewa no. Ona dewa no. Ona dewa no. Hey, okay. Uroku wa bobi wa. Musema ni yara vye. Ntia akaluroko kaka mule miyo kubba. Kamu Uganda. Kamu Kampala. Kamu. You know, central region. Kati ayaga lambo ale. Ito muntu wali iko. In that capacity. Mu central region. Imba jaka kuturide mudara. Humu sivi ni ye. Omukulembeze tagenda bumalako. Omukulembeze ali kesawa ya lero ye Bobi Wine. Kati mwagala mujesse bo mutaka luru kafe. President nga yakamala kechisanja chimu President Bobi Wine. Mbo muje mulete candidate ava mu Buganda. Tumanyi. Echechavu kwa go for president tuino chukubidawo hands down. Nga te mulukwago mu mugambe ni wankubadde oba meya abulidde awo abaakoma tageza n'alamuza entebe y'obwa president fe tuyina owaffe president waffe alika essaawa zino yagenda okufuga ebisanja bye bina then alukwago alirowooza okujja ku bwa president tetugenda kukombya lukwago kaluluka president aicho nange ngenda kuva wane bulaya nkomewo ekyo tumukimubuulirirewo.
he has to know. Kumanga yaroza wana kwa atagana nenseleko. Nibaroza nti bajja biega vila webatyo. Nti ono. Sawa yange good day. Sawa nkanze. Mbade manyo vusaja wingi do. Metumina wita. Ene chema de magache chino ye. Aba basajja babiri abo bannange ze buli wenda bansereko ate kinewu nsansereko yategeerera Elias ene sawa yonna Muhammad Abdul nsereko mugenda mula banga ayingide Yesu ze bulu kubanga akimanyi tasobola kulya bwa mmeya nga talina kibiina tasobola kulya bwa mmeya nga talina kibiina nero akimalendo oyo tetumuwa bwa mmeya Shamimu Malende. Nagenda kuchoba meya wali. Wanecha MP Kampala. Tusobulofuni la omuntu. Tuagaro omuntu unga wafe. Shamimu Malende for meya. Hey, Shamimu Malende oba meya abusobola. Jabu sobolo oyo muwala. Jabu sobola. Wali kucho Kampala tuteke omu. Pia. Kumas nseleko. Mbwayagara ba meya bili ya bili mugumu. Atuza amataka gomu kamara gonaga mazeo. Beku tena baga gabo mchibu gabo nabo nabo nabo. Echo tuchikuba. Teri kukwata kuchisanja cha chagula nyaino kumare visanja chitinye nyo visatu. Kumanga kati chino chitunumwe chisanja cha kulwana. Kuzabu wangu zibuafe. Chisanja choku vili afuge. Atuzeo constitution inabulichimu. Chisanja choku satu atusibule. Chisanja choku satu cha chagula nyo kusibula bana Uganda. Kale chokunya inza nukwe yongeza mkatona wabaya gade. Zeni wakati yao na resigninga na kwa somulala. Shamimu Malende ajie kuchoba meya. Bada basaje lefina kubakili zaba nangi. Kati yonganchenje mudiro. Pulani zawe za future. Kupanga mochi babala chechi nonti. Ba, FDC ya gana kudamu kuzimba. Nenge zimbira mbuganda. Check it out. Everyone wants a piece of Buganda. They want the Buganda cake. Buli omu ayagala jirya. Wayagala zimbira then ya afurume wabweru. Kachichiri wechiti. Mu KCCA eba councillors babera 3 mu 5. Nenzo okujja ku mpewo nga tulina ko ba councillors sofando za 15 bawezi. Bayi bano bano wa manga ataba singa nga balina makomera. Ba councillors abawangudde bebano wa manga kamba basomere. Yes, muna nsonyi wa katano. Katano tunu. Kamba basomere ba councillor. Okay. Ba councillor bebano. Kampala Central. Nachitende Mavis. Sendi Mosh. MC Mosh ndowoza. Machi ndia East. Kiza Hakimu Saula, Lubaga North, Katerega Julius, former Guild President, Makere University, Kawempe South, Kwagala Angel, Kawempe, Kwagala Angel, Kawempe South, and was a woman counselor, Kawempe South, Mubiru James, Lubaga North, Nusfa Nakato, Kawempe North, Nansu Gawini, Nakawa East, Innocent Tegusura, Nakawa West, Muhsin Kakande, Kawempe South, Is it Kawempe South? Really? Okay. Nakabugo Farida, Lubaga North. Kamia Jaffa Gaddafi, Kawempe North. Oh, Nusfa Nakato Umani Kansara, LC5, Kawempe North. Okay. Faizo Seba Yiga Chibirige, Nakawa East. Nakakande Lilian, Nakawa East. Solo Menakiri De, Lubaga. Okay. Now, okay, Gawa, no? A declaration of results. Ha, banaye mubirwa inawo yafunye obululu. Banaye. Umeka? 15 mukamu. Mubiru yafunye obululu 15 mukamu. NRM nefunawo 0. DP nefunawo mukaga. Christopher nafunawo 5 mu 9. Wa independent. Center Musewanda jinafunawo kamu. Choka senta msewanda jindo nao. No, tusovela. Mkulu senta.
ebyobufuzi byozannya mwabategere nnyo ebyobufuzi basenta mu ssewanda akalulu mufuna kamu kale nga batuvuma wano nti tetumanyi byabufuzi kamuwulire ennyumba okay kati sofa bwebwo obululu ebifo biibyo abaana babiwuuse wemanyi wokka we bayinza okuba nga batukubye endowooza mu makerere Ingrid oyo muwala ayadda mu kifo kya Ingrid Dorin Nyanjula then waliwo n'omuvubuka bamuyita Makidad ba deep FDC be bawanguddewo naye ne walala yonna yonna NUP ba Innocent tegusuula baani ho activism egenda okubeera awo kakati ate bano bagenda kuteesa mu KCC bagenda kuteesa biki zi KCC ekanivo baziggyawo biki baabiggyawo ate of course ne speaker agenda kuva mu NUP kakati gwe mbuulira nti ddala NUP tekoze mulimu almost we know like 25 councillors kubanku gambye councillor wa Kampala asinga MP owe Bunyaruguru asinga MP owe Nakapiripiriti ebifo ebyo webicho webicho kubanga abasajja bano constituencies zebakiikirira ze constituencies ze zimu ne ba MPs zebakiikirira nga wola bakawempe north kawempe south those are constituencies so they are headed by LC5 councillors as well as members of parliament. Aino musala gwe bafunana bichibye na binda kwegamba ogero cha anti MP sorry ti councillor awenga chinene nokusinga bana bali outside the central region. Now of course the issue we're going to look at is who is going to become the speaker of the KCCA. Speaker alonde baba councillors. Now what that means is nti of course NUP again okuba ne speaker ekifocho ayachirimu Abubeka Kawalia kati yafuse MP walwaga north ndoza. Secondly chitegeza nti the problem you see that's the problem with areas chinabagambi jo nti areas tasobola kola babaka tasobola kola ba councillors areas tasobola kola ba councillors that is the problem with him bambi nti yenga ye as an individual so many people vote for him as an individual. Na ye, there are very few people that will vote Erias Lukwago alongside the Chisumuluzo. Now, abantu abalonze Erias Lukwago, bamuwaddenga ye ng'omuntu, but he has not been voted as an FDC candidate. How do we see that? We see that in the way that nti, the people who have voted Erias Lukwago have not voted other FDC candidates. Rather, they have voted NUP candidates. Now, someone will ask you that the NUP candidates, have they been voted as individuals or have they been voted as a party? These people have actually been voted in Gachibina. They have not been voted as the party. In my own analysis, what that means is, if we had got, unfortunately, the NUP candidate who can match Elias's stature, Okumu and sitting in that position, of course he has been strong. But it's not for a long time anyway. Now, it means that if you have people like Shamim Manende, lawyer, Muslim, activist, nabange chintu, achinye nyamu jine miyake etano jali na, kubaro di meya Shamim yemuntu. Yemuntu kati, asoboro kusigukuru Elias. Kwa Elias ndabi ya bawagizi baba singa, they are elites, Mukampala. The elites are so pro Elias Lukwago. But Muganda Fe Nabila also put up a good fight, I would say. But as NUP, I'm very, very, very happy. Okulaba trend yengiri abantu jebalonze. People have been like, you know what? Kale fine, Eliasi yetu mwagala nguo mtu tu mwagala. Chichiba ina abantu. Chibaba dena cho. Nti abantu wadeba mwagala nguo mtu. So singe chibina ati FDC. No. What that means is, in the areas singaba daji dena ko independent, they would still have voted him because it has happened before. But the problem with that is, nti wabanga zenga alimu FDC, atenga taina ba councillors, it is going to be hard. Chiba chigenda mube ila chizibu. Kubanga luli alimu council, nga mayor, na yenga tayari wa FDC, tayari yonga mayor wa FDC. Wabula yari yonga meya wa DP leaning FDC, something of that sort. Nga si changu. Shitegele.
But now, Ambulera yesanikidde kanso. Kakati yali yasirukwaga, alina okufuna engeri gy'akolagana ne Ambulera. Alina okufuna engeri gya negotiating. Balina okufuna engeri gye bakkiriziganya on how they can work together. Because wanagezaako okulaga nti nno nga bino byazaalwana nti NUP mulwana biki, wagezaako okuleeta fight towards the councillors. Trust me, it's gonna be the end of him. It's going to be the end. Because what he is likely to do, because ayagala kufuna popularity eyo mbajje mu 2026 abere president, kati ayinza okwagala okukozesa trickery mu council omwo alage nti NUP ekolagana na Museveni, tebakolagana n'abantu ba bulijjo, bla bla bla, so that he tarnishes our principal's name, the president right now of Uganda, President Robert Kyagulanyi Ssentamu, azimbire okwo 2026 nti ayitire okwo ajje after tarnishing us. That is the trick. Temugeza ne mupromotinga Erias Lukwago. Erias mu mugambe ekyo waba ku kyoba meya waba bukoye agende mu House of Zaka, tuinaye bifo bingi nnyo. Twagala abantu abagenda okugaba zaka mu House of Zaka and Wakf. Ekyoba president akireke ekyo kiri sorted. Ne munne nsereko Muhammad wabanga awulira oba Kampala Central abukoye. Nsereko. Ekifo kya nsereko ekyo. Kuba mmeya twagalawo Malende, Shamim. Malende. Kuba Erias ekyoba mmeya kyalabika kiko. Skeya gyafunye olwaleero, my friend. Omusajja omutima gubadde gumukuba. Akalulu ako nkamanyi. Nesimbawo okukola omu mu kalulu ye. Kyova olaba nze ntya akalulu. Osintya akalulu nti nkatya. Naye naye nakeesimba muko. Wallahi baatandika okubala obululu n'enziruka. Nadduka ne nvaawo. Paka wena kubira mukwano gwange ne mubuuza wa ekigenze kikyampangudde. N'angamba mwana owangudde. In fact gwe asinze n'okufuna obululu obungi. Naye kiki? Nti ye sikwe kudda. Ho! Nenzijanga mpaga. Awo nenjogera buli kimu. Mwali mwefuula biki. Naye baatandika. Bagenda otandika okubala akalulu we bati. Buli we babala akalulu k'opponenti wo bannaye toyinza butadduka misinde. Ate buli w'olaba opponent ng'olaba. Kozi waliwo opponent kati nga Nabila. Wallahi Nabila atiisizza Lukwago. Gwe si okulaba abantu engeri gye balonza Ambulera. Toyinza butatya. Kitegeeza emyaka etaano gino ebintu bingi nnyo ebiyinza okuhappeninga. Kandidati omulala ayinza okuvaayo bw'ati nga Kyagulanyi bwe yajja ku Museveni n'amuwangula. Kandidati omulala ayinza okuyita bw'ati mu kanso na abantu ne bamutegeera ennyo. Kati lwa Ssegirinnya oyo. Ssegirinnya oyo nga yazze ku kyoba mmeeya ekyo. Ssegirinnya akisobola. Ye ate okukaabamu obukaabi. Ogenda ku TV mujoga bwebubuka mujoga basajja mmwe mujoga mujoga nga tokimaze Ssegirinnya olaba yeetikka TV meya Shamim Malende Ssegirinnya Muhammad for meya Lusufa Nakato mumanye mpi Kampala district. Kakati tutandikirewo tetya ali muzannyo kati bano abaana bagende mu field balwane nga babakimanyi future yabwe eri secure. Kino ekisanja si kya kudda wano mbusimanyi kuteesa kati mu kanso mugenda teesaayo ki. Entalo za Jennifer Musisiza gwawo tewakyali byakukola ki. Tewakyali. Naye banaeza Erias Lukwago mwagala naye tekitugaana kusekamu sha mutuleke namu kale mumugamba munzala asobola kuzaalawo Erias banaye sisobola. Erias basajja balwanyi naye akajanja ke mutuleeseeko mbu mutulagambo simanye ni UP biki mu lwaki twalese Nabila ye lwaki yatuletera Patrick Oboi
mubere muna mwe mwemulo oza ujana akaba kwa tunavayo ni tulondamu simanyo lukuba ya kabye uwi uwi nee congratulations ye vale kuitamu nee kastana fera kanso tujina kwa mugabo ba kansana zaba singa bafe what this means tuwa gala tulaba magezika iliasiru kwa ago mubutia buwainza okstrikinga enkola gana wakati wa NUP na atula ganti simulabe wafe na atula ganti alina fe uwachewa hizo kola gana na ababa neba kansalazi wafe okutambuza obukule mbeze wa chagula njisenta mumu maso atina hike njini okukiza anti chagula njisenta mumu ya mkule mbeze kubechu wala wata chikiza bakansalazi bagenda kola gana na ye Ani mukachi 22. Uruna bawo ngabagamba NUP yakola gane na RM. Ngalukwa gakola tusula. Ane na fetwe tutongere kwesula. Mubere na mwe serious. Lukwa go chaino kola. Atulage wanontino. Ali very kati wanatulage his political prowess mukubale ebyobufuzi. Ba kansalazi ba faiza ba shwaringatia. Kuma speaker yu wa NUP. Lukwa goyo mmanjiche ya kola kawalia. Kawalia ulualo wa NUP na nimakuma nyanjula akalolo. Lukwa goya vijamu entondo. Nemu kula ila kwa kawalia bubeka. Musilamu mune, muganda mune. Lukwa goya gano kujayo. Oza msajoyo. Na Eliasi. Lero. Elino zibade somo. Abana Uganda babade bakulese. Bakusiri ikiride. Bala babi obazanyo, babuza abuzo, obazeno, obazeri, ene badde, kanga mwao. Kanga mwao katono, just kunyenye amu kulaba. Kuwaka staba kunyenye zawe, wadinga wala, he's shakeable. Nuhiyo bado solo kula mzee chifo chwa wameya. Aba badde kwe simba kira, babaragadi. Mpozi neseya na ye, yari ya gala. Ngobi bantua kwe simba kwe yasi nukwako. Na ye Nabila, atulaze yo invisibility, nti you are shakeable. Rapanti Nabila ya jareti, atene seba gara, na atubu za abu zanga mukola ganye na ye. Ne mukola gana ne seba gara, na jambu akumechi focho, oruvanyuma na asika na alivamu. Katina ye vamu, ya zeyo katiali mkusomisa iziramu. Alimu kusonisa iziramu paper one. Yewa nae mwoba ini yupi mwajifura chi. Shurida. Sewa mkula ze. Nzibana genzi ze. Olu akuma chifo chani. Mune gobaitani. Yanyole musaja. Elias. Echitekeza basenja wano baina group ya abwe. Eri outside zino structure zizo naze tulale. Ze FDC eza people power. Fendaba tuzanya by the way. Era FDC ino kuja. Ruyo FDC ino kuja. Ne kuata gana. Ne NUP. Ruyo FDC yenyogela ko. Nezine ndale zingini ziruyo DP. Nezine tukuata gana. Bana basajja bonna bonna mubateke wabbali. Sebo imamu wa parliament yaja na atusiwe ekiwani na agamba lukwago nze kanzije nefune nti nze kuchoba meya nkikukumire baleme kufuna candidate wa amanyi kakati wekyo wenna akikola akatukana baka na zedo tuka nze nkiveemu kuba bajja kuba tebalina candidate mulala yenna. Kati eri bagenda kuwa kasegirinya kasegirinya ako nkasobola naawe nakakakuba emirundi ebiri. Edi Monster baamu kubia akaluru ye. Yajide ya mchifo cha mukaga. Edi Monster Latifu seba gara. Yabade wa mukaga Edi Monster. Masomero kati sige magale msajja watu. Obage na kujira akola chiba nae. Yo ufuzi bino nga bizibu. Dimasta agena kola atya. Sumibaga gade. Sebo yaja. Baza nye diru zene lukwa. Oba lukwa gana muwaye chifao simani.
oba meya ina ekifo kyagaba aho nga kyalukale sikimanyi yo meya nti oba ina ekifo kyagaba nga baki oba anaafuuka driver we mpombozi nga anaafuuka driver wa meya leka yagenda kukola atya amasomero magale abasomesa abaisiraamu baabo bangi siraba asalabika yajerabira musajja wattu emyaka etaano nga miwanvu omanyi bannaye abantu okukuba akalulu nga tolina nawe otandikira kuloopa teri kiruma ng'ekyo okukuba akalulu nga ne wootandikira okuloopa nti kaŋŋende kasegirinya nkaloope kale kansinzeko obululu just 10 tolina wabadde wa mukaaga ali munnaye byebyo naye kale ebyo byonna nga tubitadde wabbali omukulu lukwago yakirabye kakati wano alina okubeera very wise kuba yakola dde ensobi agenda kukolagana atya ne NUP kuba NUP ebadde his arch enemy baamutomeza ekintu nti kati bazimba pulezidenti bwe bazimba pulezidenti in lukwago they are building a presidential candidate era presidential candidate oyo abamu kuba single chip oshinga ye mukulu asokera ddala owa NRM lukule honorable Nsereko Muhammadi Abdul Al-Haj eyava mu NRM kadi n'atagizaayo azungira omwo mu Kampala tumulaba mukati baleeta lukwago nga gundi president president omulondo w'abantu ye honorable ye president Robert Kyagulanyi Ssentamu essaawa zino gwe baasibye era lukwago oba tomuli kuorganizing nga president wo nyonya bakansala abalala boogenda okukolagana nabo kati lukwago just tulage nti ddala oli w'amaanyi nnyo oli mugezi nnyo mu byobufuzi how are you going to work with all these counselors ate bakansala betulese bagezi nnyo ebya bizinesi babimanyi omusajja nga Innocent Tegusuulo oyinsa omuyisaamu amaaso toli mwavu omutwe gwo gwe mwavu oyo musajja yasomesa business wano kubukedde simanyi bukedde TV okumanya yasomesa nnyo business ne batuuka n'omugo bayo faabeenu UP ne tumuyita jangu Katerega Julius former guild president Makere University musomesa wa literature and English ye Katerega oyo ekyowa speaker lwaki tebakimuwa mwana oyo atubeereddemu amwana akoze Katerega for speaker kikiwedde Katerega Julius bamuwa wa speaker wa gundi bato naye gwe Julius Katerega for speaker ajja busobola omwana yasoma English literature Katerega Julius kiri ekibasegirinya kyabaddemu bakiwe commander Nusfa Nakato jeno Nusfa Nakato bankubidde essimu ewaka ne banga mwana Nusfa isemu ne mabuza Nusfa ki jeno nti yana mkamkatu Allah nga wabuyinza nga basanyufu people have been happy ambulera bagambye yakutte ground era omuntu yenna ayise ku ambulera gwe sinategeera bw'oba agiyiseeko sanyuka kuba bano bonna bagaaya abali ku ambulera abasinga bawangudde bali mu makomera bali makomera mubiru James Loya Mulamba ho eno kansu lukwago agenda jiitawa tetiriya nedda banabana tebaze kulwanyisa lukwago bannaye nedda tetwagala tulete narrative eyo nti bazze kulwanyisa nedda pozi nga lukwago yalina intention yebalwana kati tubalaba abamu batandika okweyisaayisa mbu kati bagala babuulirira abaana bano baba mentalinge simanyi bakole batya tetwagala abaana olwedde bali mentored Kyagulanyi yaba mentalinga dda bulungi bano abali mu kanso kati Katerega Julius for speaker kali tulabe FDC weboyikoti nga ludiba agamba mbu NUP yakwatagana ne NRM
mbune tuba akalulu kwa speaker ina naye abasajja abo kanseyo yakola bubi nyo. Those people are really bad kutukuba chemicals fanana wezicho mbukawali abobeka musajja we NRM mbuyakolagana ne NRM bichi bichi ii chokaka wali ayo FDC FDC we bachiwe bamisa. But when we move forward guys chokola che chochoka lukwago bana batakolagana nina fe kubukulembeze buno bwachagula nsima nchagenda kola naye tebyo wa president yeda ajakulowoza nti olokuwa tu amazo basambira akaji akati buli ayagala oba president agenda kuvaayo mbwa alamuze omukulu aba ayagala kufuna sabatiko agende kwa mu sabatiko anadda naye ekyo oba president ekyo twakimala kiri sorted. Buli wemu mulabanga awoza mbu president temukkiriza eyo narrative ejja baganda bange eya president lumbulu kwago for president 2026 ne sereko fogundi bachita bachecho what do you call it mayor muchikubire wo mubagambire wo ababiri uno wankubadde bakomyewo ne wankubadde bakomyewo na ye echoba president tebageza necho wa meya tebageza lukwago wabachi vudemu bana basije batambuza chintu cha bayine chintu che batambuza munamwe mukirabe ebyano ni masoke tubireke lukwago nes lukunseleko bali mu chintu chechimu bali mu boti yemu ye group ya bahamu once nseleko onamo musajjo meya kasata va ku nseleko wallahi bagera muko bakalulu akaddako anako ba president tajja kalia. Boba looza anti Bobi Wine we ya nyenyeza. Na boba looza wa izo kunye nyanga chagulani. Tebasobola. Oli muntu wa wansi. Bobi muntu wa wansi. Katichiri bweshti. Mukama wafe wa musibye. Lawyer of Nigeria, a petition in the United Nations. I mean, to me, you begin a mass. A lawyer of a bagazako and a wadi left, right, and center. Museveni Yagami and Bayagaraku negotiating. He's ready to negotiate with the opposition. So, I think the country has come at a standstill. Narabie Russia ne China nga Museveni abakubira amasimu nga abategeeza nga we yabbya akalulu nti bamukongolagirating kubana bade nebuza zine nsezi congratulating nga Museveni be byabe babijewa kumbe bangambye nti mu State House nti bakubira ensi zino nga bazitegeeza nga Museveni we yawangudde akalulu mbo bamukongolagirating mwalo nze Museveni Uganda nategeesa akalulu ne nkabba congratulate me. Yeah, what is that? I don't know. Yeah, congratulate me. Katina was in the Kobo vacant. Even now, get to Yavakumi of Batting Katuavakumida. Then in the Vadio Kavaja, never got even a name. See what in the way to your congratulations on Saja. See what in the way to your congratulations on Saja. Munsi, Smanuel Savu, Mekazi Munsi, and the entire world, all those countries on the Twitter. Nobody just in seniors or Kazoka is congratulating on Saja. Nyabweziti. Four countries. Are we not know? Kale kugamba kensi. Kale nseyo. South Africa. Congratulations. Kale. Yeah. We are South Africa. Tiruga kale Egypt. Hii. Nti oba kale Sweden. Oba kale France. Nembu Burundi. Ha. Ayo congratulatory message. Njiza. Mjira mulindako. Eye Burundi, congratulatory message. Mu Tanzania Magufuli tasobola kuogera ya denempeke y'oluzungu. Egundi, message yajiwandise na mu Luswahili. Laisi usimanye utafuza Museveni kwa huko kakati ebyali yabitegedde byawandise. Chiai kaba State House mamganeda muandike we muti musobolo jiteka mu luzungu message
ebyaffe tuwandiika mu Luswahili. Tanzania simanyi Burundi, South Sudan. Buli ewali ebizibu zimukongola, buli nsi erina ebizibu yemukongola zagamba zimukongola gulating. Musimanyi South, okay, South Sudan, you know, of course buba alina amafuta neera bali mu ntalo. Kati n'owulira mbu China, kati mbuya olaba China ekongolajulatinga Mugabe. Yekongolajulatinga Bashir, yekongolajulatinga buli dikteta buli wali ki China. Kati nezireta Russia leera abo eyo buli opposition yattibwa buttibwa. Kati what do you expect? Eye Russia by the way gye baakozesanga peni ezisanguka. Is this like where you go and tick and then pay ne sango kao Russia? Bizezo congratulations message zafuna. Kati tugenda kuweza wiki chivanga bakaruru. Na ya nyonyi abakiriza mu government yeta balaba. Abazungu baganyo jikiriza. Abamerika baganyo jikiriza. Abangereza baganye. Mu Afrika ensi ziri satu zoke zakamu ezakamu congratulatinga. So sajja watu bambi ali lonely taina subi. So literally that means that asobola traveling a Tanzania, Rwanda nayo yaganye, South Sudan, Tanzania, South Sudan, Burundi, then in Russia ne China. Ha, musajja watu wanalwala bagenda kutwala wa bazi bana mutwala Russia. Ndiba jo muta omujanja bila mutekeko bili ebyuma bya Cold War ebya Russia ebya Cold War bibagenda omutekeka ebyo bibijjo mujanja. So ladies and gentlemen, tubayuza yuza NUP obuwanguzi bwe mulese mu Central Region kambabulire. Some of you might say kubaka kati waliwo narrative gye batambuze ya tribalism. Musimanyi Buganda yalonze Bobi Wine mboro kuba Bobi Wine Muganda. Banange Bobi Wine yalondeddwa nsi yonna. What they are trying to do is to isolate Buganda region because that is where akalulu gye kabalemye okubba. Era ojja kulaba akalulu babubye eno mu West, mu North, you know, the areas that are far away from Kampala. That is where they rigged the elections from. Kati Kampala we waremeddwa where there was too much security. Kati awo kati bali ba playing at the tribalism card. Okumanya these people are stupid. Basiru nyo tebalina magezi. Kati babuze bo babera mu Kampala. Aha. Boba baganda si baganda. Eri mu kitolo lwaki bayitayo mu kitolo Entebbe. Wogenda eri ekirye wabasse mu Junganda bakyaba beerayo. Eri mu Kisumaali, simanyi bayitayo mu Kisumaali, eyo mu Kisenyi, mu Kisumaali, wabeerayo bakyeyo. These people are so stupid. And then these things babikola intentionally. Kati bali mukuvuga tribalism card. Temugwa mu katego. Bobi Wine yawangula wonna ne babba obululu. Kyobala ye president wa Uganda leero. Kitegede. Bonna yawangula mwana omwana yakukumba akalulu. Ho! Gwe n'ogamba nti Bobi Wine mu Northern Uganda gye yamala obudde obungi ne mu East ne mu South. N'ataweza eyo nayo na bululu buwera miliyoni nya. Is it possible? It is not possible. Kati bavuga narrative eno. Mbu bajje tutese. Kati ndo nalabye aba Buganda abasiru. Mbu baagala te kwongera kubbako mu 7 cents. Mbu ayina ebyamulema okutereeza mu Buganda. Kaakati ensonga ezo mu 7 bamuwadde budget. Mbu ate kati bajje batereeza ebya Buganda. Kati look here. Olaba no chovalaba. Because for argument's sake. Because bino ebifo byonna byonna tebiyinza gamba nti nno ddala mu 7 gw'olaba mu 7 kale ewali 99% of Uganda's economy baamugobyewo kakati ate eyo gy'atakoleredde ddala ddala lwaki baba bamusigaza. They have no reason to keep him kubanga ffe baalaganga example nti bannange Uganda nkozewo nti nzimbye ebizimbe nzimbye amasomero bikibiki tumugobye kakati ate mwe musigale nga mumulonda tekikola makulu. It doesn't make sense.
olaba mu Buganda bamugobye gyalagirako nga his model sort of thing nti eno ye model yange nti mulabe wano we develop nze we nkoze biki we nkoze bino naye n'omubuuza okay fine okoze mu Buganda tewali buzibu ozimbye enguudo ozimbye amalwaliro ozimbye amasomesa amasomero biki na muki naye katubuuze bwe tuba tukola enkola ebintu bino byewenyumirizaamu amasomero agasinga agali mu Buganda gaani aga private ebizimbe ebisinga ebiri mu Buganda byani ebyo byemulaba simanyi Eagles Arcade simanyi Maria's Galleria byabaani ebyo ebizimbe Kampala Boulevard biki ebyo who are the owners of those bizimbe ekyokusatu Central Bank fine eri mu Buganda who is the Central Bank governor ani agikolamu who are the people abakola mu Central Bank omu baani abali ba board of directors Parliament ya Uganda eri mu Buganda yeah that is true naye ba parliamentarians abasingamu tebava mu Buganda okay State House eri mu Buganda abagikolamu bavaawo ministries zonna zonna ziri mu Buganda abazikolamu bavaawo ba ministers abasinga bavaawo ekisaawe ky'ennyonyi kiri Buganda ani akinnani nannyini kyo ani nannyini kyo kamwe zino zona zona zetula bazibas bani abafuna contracts ezizimba obutale bani abafuna contracts ezizimba enguudo mulimu omuganda yenna yenna ina construction company ndago omuganda ina construct nali manyi zimwe construction limited zimwe nga zimwe gyetumanyi zino zamponye molo z'abaani amponye building amponye zabani Bemuga logistics bani abo who are those people Bemuga tugende ko mu kikubo tulabe wali abaganda bameka mu kikubo tukiyingire kikubo tukole analysis fe bakadde baffe baakoliranga mu bikubo ebyo ne babajjayo they left bani abali mu kikubo owino gye twali tuyinanga eyaffe mwajokya ani azimbaako ediezo ko owino who are the owners? Ali yeyo kyango obutale bwaffe. Kyovola bakalulu kabakuba mu Kampala. Olw'ensonga obugagga buli mu lubatu lw'abantu we luti. Obugagga buli ate abantu abo omuntu omu y'alina obugagga like bw'abantu nga miliyoni bbiri. And then you expect those people mbu bajja kulonda. But this is the same thing that is happening all over the country. So as a matter of fact, toyinza agamba nti no, eno bamulonze, simanye eno bamulonze. No, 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 tebalina support. These people have no support. Amelia Chamba, they put it very well. Ye yasinze okukiteeka in a better context. Kitegeera. Anyway, so, kakati, enkya, tuddayo kubanja president waffe twagala mu painting Facebook yonna nti free president Bobi Wine is the president of course you know twagala buli chote kako tandika totandika todda mumuyita kyagulanyo oba Bobi Wine no president Bobi Wine the president of Uganda a t-shirt tuzikubise wristband tuzikubise enkofiira zikube president Bobi Wine president Bobi Wine President Katibino byonna biwedde bisigadde abatannalonda abo era NUP ejja kuwangula temufaayo ambulera weeri bajja kuwangula abatanda bakulonda kati o campaign eriwo mukozese buli kimunga mutekako Bobi Wine president screen savers on that for president Bobi Wine oli wabakera bideka mujukize nti Bobi Wine president Bobi Wine president ekyo Museveni tayagala kiyaba Era wafira wo ajaga banange kale tutule ku menza o president abere omu no president Bobi Wine yes president abere omu tukiriza mu Uganda
naye nga ye Bobby tetwagala wakubiri tukubise t-shirts mukubise enkofiira mukubise wristbands buli kimu mukikole nga mutekako President Bobby ako kabaluma kabaluma civil and people's government which no President Bobby Wine President Kyagulanyi President His Excellency ate ako webukateekako emitima gigenda kusanyuka His Excellency buli woteekako erinnya lya Bobby teekako HE His Excellency President of the Republic of Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobby Wine HE ako kaino okubeerako buli woyogera ku Bobby olina omuteekako akabega oba tokataddeeko nja kukuba oluyi lwa bwereere like don't talk to me His Excellency ekyo kirume Free His Excellency Honor oh no no Free His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu His Excellency Bobby Wine President of the Republic of Uganda kokaluma Kaluma Museveni initials ze zaakyuse dictator nakyemalira katira katira kabira si kabira kabira oboli tebamukubira bubbi kuva mbuto akasajja kabbi dictator Museveni katira kabira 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 Munuzungu bakiyita batya? Dikiteta tichimala. Itagake erinnya eddala. Nze ndaba erinnya liri polite nnyo muyita dikiteta. Itagake erinnya. Njagala kulaba. Yakulaba elinja lye muyinza okuwa Museveni. His Excellency buli wogamba ekyo Museveni tachiwira free Bobby Wine no. Free His Excellency. Abaana bawadde byabakama erinnya. Nasese byabakama. Kakati awali ke bataddewo pi. Naye ne bannaye Abannayuganda oba ebintu bino babijja wa. Ate baganda waza ebintu. Kati byabaka bali muwadde dda awali ke bataddewo pi munaali atula ye lwaki tetuli muyita tetutaddamu muyita byabakama omanyi that is activism that is fighting back buli dictator ne bannakyema ne bakronis buli we mumatuma amannyi ekyo tebakyagala kuba they will be remembered with those names Abana bamwadde musajja oyo erinnya awali ke batajjawo pinna bamufunidde dde erinnya kakati His Excellency those are my two cents for today His buli wetuba batwogera ekyo kibaluma nnyo bannange kibaluma kibaluma twagala tumanyiza abana Uganda nga buli woyogera president Their first thinking is Museveni. Si Bobby. No! Twagala buli tuwe twagala president. Kibasoka okulowoozaako ye Kyagulanyi. Hey! Buli woyogera president. Kyagulanyi should come to your mind first. Buli woyogera His Excellency. Manya mumanyi oyazaako ki? Linnya lya Kyagulanyi. Enenjiri twagala. Egende buli ali kansala buli ali MP anyone oboli kansala oboli MP tandiko kumuyita His Excellency ekyo kijjala bago bya mupate kasate mu HT wecho ogano kyo kuyita Kyagulanyi His Excellency buli kasero bawira ku radio
President gundi waliwo akasajjako ke bayita ka president so isi president wange president kati twagala kati twagala ekyo tukimanyire buli ayogera Yusufu Damba I cannot invite you kubanga siri ku simu ndiku computer ate computer te inviting unless if you can come through Vimix or if you can call me kakati guys elerinya lino kukatira his excellency president Bobi Wine olinga wenjogera ku Bobby wenjogera ku president ategera Bobi Wine wenjogera ku his excellency ayogera ategera Bobi Wine kati unga wenjogera ku dictator ayogera ategera Museveni elerinya likwate dictator na chemalira katira kabira everything eh mutirinya yo musajja muri teka ka kabega he his excellency h.e his excellency Bobi Wine ya echo checho ka aho kati abasajja bajja kutegera nti tuli serious his excellency Bobi Wine his excellency president Bobi Wine atebuli wo kamala his excellency the Robert Kyagulanyi Ssentamu, President of the Republic of Uganda. Allah! Museveni. Museveni haba agenda kutabuka. Tibu habura. Kali baganda bange. Ebyano ni masi, ngena biyo gira kencha. Justin Baden, chete gereza files za afurumiza. Just kubiso maasumamu. Na hiru recently bafulumia files is a pile ya mente. This thing I was deleting by them because I deleted the file. I downloaded most of the files. Zenaba densingo kweta ageza alone. Most of them zaba deleted. In fact, the zip refused even to open. But I had to re-download them again. But they are new files that I've seen. So hopefully, I think they might have something really, really good. Okay, guys, have a good night. Do not forget His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu, President of the Republic of Uganda. Then yori munafe, mumuteke keli njali ya katira, kabira, kayayu, dictator, whatever. Tibo habulo, muongere kwe chomanyi, chisingo kube chibicho muita. Taina kichirunji chakoze. So guys, have a good night. Bye bye. We meet tomorrow. Ne Lukwago message ya ikansu video jifunye. Lukwago mumusindikire message mumugambe tageza ne yeleta kuwa president. Echo mukimu bulirirewo. Yesoti ngenga buchali oba akomawo kuba mayor akomewo. Ne abana tubali tubate settings Shamimu Malende mayor 2026. Katerega Julius speaker. Kampala Capital City Authority. Anyo mlalao. Katerega Julius speaker. Tuwagala ba speaker bato. Abana tubangurumi ngenga bavude dala wansi. Tuwagala kulawa msajwa ine miaka ansambu. Atoya gala ba speaker wa KCCA. Kumiaka ana walioko lachi. Kumiaka asatu walioko lachi. Nubu ine miaka atano. Mbato ya gala ba speaker. Katibana abana bakulichi. Umiaka atano ya gala ba speaker. Kumiaka abili mwesa tu walio college. What were you doing at 23? No, Katerega speaker. MP. Kampala. Chiyama ni nyanza hako mewo. Then, kuchia mayor. Lukwaga ino kwe seti ingo guru nji. Kwa. Aje tukula gana ina ye. Tuina mzimu fengaba. Ngaba kansala ba. Kampala Capital City Authority bali rede okola gana tewaina buzibu na yachi manye ntino wanageza ako kugeza ako kubali nyira ako kubakozeseza ako atandikire ko campaign ye yoba president tebigenda kuba birunji abantu bategedda mbulera chovola balukwa gotafunye ya de councilor no kolega Tlori ni nemikidadi bibyo sule bulunji